President Chagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine aina obubaka buno eri Bannayuganda mwenna asaba tusooke tubufune. Kasanda waliyo obugaga bungi nnyo obuvaayo era ne bwe tubadde tuli mukuba nga tujja tulabye ebimotoka ebinene nga batwala timba batwala emiti okukijene Kasanda mukimanyi bulungi nti mulina gold wano mu Kasanda mulina ebyobugaga bungi nnyo bingi nnyo naye laba obwavu abantu baffe babeeramu bajja ne batwala ebyobugaga byammwe ne bagenda ne beegagawaza n'amakubo agali wano era onrebo kabyakyogeddeko nti temulina kolansi yonayona eya gavumenti obugaga babutwala ne beegagawaza abantu baffe ne basigala mu bwavu n'olwekyo musigale ku nsonga ya struggle mubuuke mwabali wano ndaba mbadde ndaba era kati tugenda kutandika okusanyukamu njagala bakakasa mu abavubuka abali wano kwe abawala abali wano oyo dogo bwakutuukirira oba omuvubuka bwakutuukirira natandika kugamba sitole z'omukwano mubuuze ku nsonga za struggle yimiriddewa Mugambe, yes, you love me. Naye ku nsonga za struggle. Oyimiriddewa. Omulaba ng'ayambala bikale bitategeerekeka. Duka ekibambulira. Okitegeera. Tetusobola kubeera mu generation nga batudongowaza, kudongowaza. N'olwekyo nsanyuse nnyo okulaba abantu b'e Kasanda nga mwena mwena mwambadde ready okulaba nga mwena mwena muli ku nsonga za struggle. Kimanye bulungi nnyo nti Katonda ali ku side yaffe, amazima gali ku side yaffe, abantu bali ku side yaffe. Engule tugenda kukyambala na lo. Pema power! Our power! Ekisembera ddala president abatumidde bannange. Namugambye nti nzija wano olunaku lwaleero era nampa n'obubaka bwe ngenda kusaba DJ teekako eddoboozi lya president abuze ku bantu. Balansizaako baganda bange mwena mwena ab'e Kasanda n'ebitundu ebirala ebyetoolodde nsanyuse nnyo okufuna omukisa guno okwogerako nammwe njagala obayozayoza n'okutegeka obulungi n'okuyita mu mupiira guno omulungi ogwa Independence Tournament. Honorable Nsamba weebale nnyo weebalire ddala kuteekateeka mukolo guno egezeddwako nti muli wamu mwena ne SG Comrade Wise wa Honorable Flavia Honorable Kabuye n'abakulembeza abalala mbalamusizaako bannange njagadde batuusaako obubaka bwa Independence okubayozaayoza nti wadde tujaguza Independence naye tetunaba kwefuga ebyaddala kubanga tukyali mu buwambe waba nabayekera ba NRA naye temugwamu maanyi mukozese buli chance emipiira ebibusisinkana bimusinkana lazima mumekinge shua mwogera oba buli omajjukiza munne ku mbeera gye tuyitamu ng'eggwanga n'engeri gye tusobola okubikyusaamu ne tweyagalira mu nsi yaffe nja kufuna olunaku mbakyalireko tunyumye n'okusinga kwana naye mbalamusiza nnyo era mbagaliza Independence mungi mwebale nnyo mwebalire ddala ensigazeze Kyagulanyi Sentamu Mitembo aka Bobi Wine omubanda wa Kabaka wa Kabi. People power, our power. Secretary General, would you get a mass of a hundred million? Later, I'll give you a chuka to Babiliko, Nesamba, Kaji, Nasika, Navavuka, I guess. With the woman, the child, when you say you're guessing, you Chagura, you know, Musadio, you said you're na ye tisinga yonna baagala eggwanga lino baagala ki waiswa mufumbiro yali mu DPR yabadde ababulirako wano bibadde biki bituufu sekretary general teyanza teyanze ge weebale nnyo weebalire ddala tusaba ogenda tukolera omukolo Kasanda.
Bino bibadde kasanda wabaddeo omukoro gagadde gwaguga gwa National Unity Platform Foot Soldier Football Tournament era nga guno ogutekebwa ekibiina kya National Unity Platform omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abadde wakubeerayo alayula ebizibu ebitalengererwawo ate n'atasobola kugenda kubeerayo naye nga obubaka obukulu obubadde wano e Kasanda ebigambo bino nsobola tubifunire ddala mu tuligatu Dumba wenawori soko je wano tukwetaaga Dumba wenawori Mbeda bwetyo bwe badde e Kasanda abantu nga balindiridde obubaka bwa president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine okulaba nga babufuna kuba olale badde Independence Day lunaku lwa mefuga Uganda lwe yafuna obwetwaze okuva ku Bangereza era nga olwaleero president Kyagulanyi Ssentamu asazeewo obubaka bwe abuyise ku mutimbagano kusobola okutuuka eri abantu bano abe Kasanda era abantu babadde bazze mbungi nnyo nga bwe balaba nga balindiridde okulaba ku pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine neera bafudde essanyu bafudde omukwano okubanga balabye ku pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga abasindikidde obubaka era nga emikolo gitambudde bulungi egy'e Kasanda okulaba nga baddamu amaanyi baddamu essuubi pulezidenti agambye olunaku lwa mefuga olwaleero naye tetwefuganga ng'eggwanga tukyali mu buwambe tukyalina okulwana tukyalina omulimu omunene nnyo tulwane ffe nga bannayuganda okuva mu buwambe bwe tulimu okitegedde singa ffe tetwerwaneko singa ffe tetwejje mu buwambe buno twali agenda kubutujjamu wabula ggwe nange ffe tulina okulwana ffe tulina okulaba ekigwanidde ffe tulina okulaba ekyetusobodde wansi w'enjuba okulaba nga twejja mu buwambe tulina okukola buli kamu tulina okukola buli kantu ife nga ffe bannayuganda tusobole okutereeza eggwanga lyaffe tusobole okwegobako bannakyemalira tusobole okwegobako abatemu tusobole okwegobako abefuga bi abefujjo tusobole okwegobako ababbi b'obululu election sifu tumwegobeko tubeere nga bw'olonda omukulembeze gw'olonze oyasaamubwamu ekitiibwa n'abeera nga yemukulembeze onakulembera abantu bano bonna balaba baagala nkyukakyuka baagala ku Uganda mpya abantu abamu batutwala for granted nti bajja tukozesanga bukozesa bo batuuke ku byabwe tovudde wa pulezidenti agambye nti tetunnaba kwefuga wadde Uganda yeefuga naye tetunnaba kwefuga nga bannansi tukyalina okukola bintu bingi tusobole okwefuga tusobole okubeera n'eggwanga eddungi tusobole okuba n'eggwanga eddamu mwe tuneeyagalira naye tumanya nakumanya nti abaana baffe bajja kulyeyagaliramu tetugenda kulekawo eggwanga ng'abaana baffe bagenda kuliwoomerwa ng'abaana baffe bagenda kulinyumirwa ng'abaana baffe bagenda kuba basanyufu nga tubalese mu Uganda eyo okusinga eno eyaleero Uganda erimu ettemu Uganda erimu effujjo Uganda erimu efuga bi Uganda erimu okukiwamba abantu erimu ekitulugunya abantu buli muntu n'abeera mu kubonaabona buli muntu n'abeera mu kuyisibwa obubi ne tubanga abaddu ne tubanga abazza obuzi abagwira mu nsi yaboobwe n'olwekyo obubaka bwa pulezidenti bukulu tubutwale nga obubaka bwa mulembe nnyo tubuweebuulirire ku yonna gye tuli era tubulowoozeeko yonna gye tuli aye tubutambuze tubugambe n'abalala nti bane tetwefuganga tukyalina omulimu omunene nnyo okulwanirira eggwanga lyaffe era nga tulina okulwana ennyo ffe twetereereza ensi eno tutereereza Uganda eno twali agenda tutereereza mulala okugyako ggwe nange ffe tulina okutereereza ensi eno ffe tulina okutereereza eggwanga lyaffe obuvunaanyizibwa buli mu ngalo zaffe okuteekateeka ensi abaana baffe abazzukulu baffe bagisange nga bajjajjaffe bwe baateekateeka ensi eno wadde ng'ajjamu emigozi obano jjajja no kaguta Museveni ne famire ye nga bagitabangudde yonna bagyonoonyeyonoonye buvunaanyizibwa bwaffe okuggyawo ebyo ebyabo bye bataddewo kubanga tojja kunyumiza abaana bo tojja kunyumiza bazzukulu bo mbategye Museveni yali w'amaanyi simanya yalina emmundu simanya yali yakoze bino na bino nikigwanga laffe ne balisanya abaana bajja kubuuza gwe wakolawo ki okustoping ebyo nti nebaka bwebasi mbuliri bwange nti nagendanga mu ndongo naddangamu party after party nakolanga byange abaana bali kuseka baligamba obula watusala kitaffe watusala nyaffe watusala senga watusala jjajja nga kibaluma balaba ensi yaabwe yayonooneka naye nga mwalina
omukisa okujitereza ne mugana okujitereza kali waka president utale nga bukuru nga ku Independence Day no tumante tunakuba independent chano okulwana ofuna independence nga ffe Bannayuganda solo okuyagalira mu nsi ya ffe solo okuyagalira waka waffe solo okuyagalira wano tunyumirwewo watunyumire abana ffe banyumirwewo abazukulu banyumirwewo buli muntu anyumirwewo ffenna tweyagalire e Uganda wama nga tukkiriza nti ensi yaffe gye tuyinayo NLM tetuyinayo nsi ndala omukama abankuumire tujja kuba tuddamu banywanyi mweraba.